soko otubulire kyakutuseeko kuba twategedde nti wayisiddwa bubi omuli okukasukira ebintu soko otubulire ebyabadde bitya abantu besitamanyi bansanga kakoketi nebankuba ebintu nebabinkamukira wabweru naye bino nze mbikwasizza bannamateeka kobulamu bwange tebuliseemu bakanyugidde ebintu wabweru nga bakulanga ki simanyi nange kyenetaaga okumanyisa weno batugambye nti abasirikale bakuguteko omusango gwa domestic violence ndi abaana bwe bazze ku poliisi ne bawaaba omusango abaana babakola ki omukulu Lwasa ayogedde mukko naye era yategedde ku nsonga eno nti wagobeddwa mu nyumba simanyi kuba esimu yange baginziteeko ne basiimulamu buli kimu enamba siina sente ne bankuba sente ne bazitwala zinabadde nina owendi siina yadde ekikumi buli kimu kinabadde nina ne bakintwalako mpisa bubi nnyo sente zandi nyingi zayadde ntono kuba nandi ngenda kutandika kukola mansasuddeko ekiduuka obudde bwawadde ssaawa nga mmeka bino byonna ebyatuuse byawadde ssaawa 12 ssaawa 12 ez'okumata tegeeza tewasuse waka nasuse waka okubeera gye bansanze ekigambibwa nti bakkubye baani abakkubye wabakkubye wabategeddeko kyamanyi bandi basajja nga bataano nadde basajja nga bataano ebabadde wakakuketi ekigambiwaliwo ekigambibwa mbu waliwo obutakkaanya wakati we n'abaana kati ebyo tebalina bibuuza nze balina bibuuza kitaabwe nayengakwensi siina musango sinze yeereeta ewaka kitegeera ebyera tuze tubyogerako byebyera njogera kintu kyekimu siisangako bubi muntu wakaawe kati obuzibu nze bw'okubeera ewaka sinze nnina okusootinga ekyekintu omusajja yalina okitereeza naye wano bintu bituuse tebyange mbikwasizza bannamateeka kuba sikyabisobola obulamu bwange tambulira mu kutya essaawa zino kuba bankubye ne bampisa si bulungi buli kimu ne bakintwalako bwe nkwataganayo n'abaana eryetya ngwenga gweyimiridde etya ebyo bulijjo nze mbyogerako saabyogerako kuba nze ndi mubufumbo siina gwe nina naye nkolagana nti oba ki kitegeera kuba bali abaana bakulu sijja kugamba nti ate mpita omwana omunaaza ate nomukuba okitegeera bali baana bakulu ebigambibwa nti omukyala w'ebweru y'omu kubaavuddeyo ne bateekawo embeera nsagala kwogera bingi kyenkoze ebintu mbitutte mu mateeka ekyo kyokka kyenjagala buli omu afuna obwenkanya kati essaawa zimusibwa si bulungi kukyanga nafumbirwa akuba nti abantu tebasobola kumanya munaye kiri mu nju kati essaawa zino ku poliisi okolawo ki kati ate nze gwe bakubye ku poliisi oba oyagala nzijja nkolewo ki nti oluddewo nnyo bati kigambibwa nti abaana be bazze era ne bakumaze amawulire nkomyeko ago neetaaga buyambi seetaaga kumbuuza bibuuzo bingi akabuuzo kembadde njagala last birala banaabifuna olulala ate kigambibwa nti abaana bawabyetugenda kubeera kwetyo kukyabaana kale ekyo nga kiwedde ogambye bakuyisiza bubi tubadde tukusuubira kubanga saawa zino ogenda mu ddwaliro angenda mu ddwaliro ninaki ddwaliro banampa ddagala lya bwereere
Katengeri Ebintu Ebweru Nebamukuba ogenda sula leero. Kigena maso wana era oli ku police lwaki? Yes, amanya na habwe precious okuva mu Elgon Advocates. Tutegedde ko nti klanti waffe Angel yakubiddwa abantu abatategerekeka ebintu bye ne babeesuula wabweru w'ennyumba kwe kujja ku police kuno okugulako omusango. Akole report sawa yonna abakikoze oluusi poliisi enoonyereze esobola okubakwata bavunaanibwe mu mateeka. Waliwo ekigambibwa mu abaana be basoose okuwaala ku poliisi nga bawabira maama waabwe kubanga yabadde abatulugunya era ne bamuteekako omusango saako n'okutta akatambi akaswaza kitaawe wali ebimu ku misango gye bamuwaala ensonga nsonga ezo badde sinagitegeerako era kiratu waffe tanagitugambako ku misango gy'ayina oba gye bamuwaabidde wabula gyatutegeezezzaako gyegigye gyaguddeko bwe banaaba nga bamuyise okujja okukola statement kwogwo omusango gwe bamuguddeko n'atuwa instructions tujja kujja nagyo tukitegeere naye ku luno atuyise ku gigye gyakoze ki gyaguddeko so giriisi gimanyi Lwasa yafulumiza ekiwandiiko oba yafulumiza ebintu eragira omukyala afulumiza ebintu n'okuzaayo ewaka era ne bamugamba ave mu maka ne bamusubira n'ebintu wamu saako azeeye mu maka gyali kusabaziwa ekyo siki tanakitugambako nti baawe yamusudde bweru oba motoka agisaba agize wabula ye kyatugambye nti obufumba bukooyi atugambye tugende mu maaso tuteeke omusango gwa divorce okubagatulula kubanga bafumbo mu mateeka bwe waba abantu oluusi tebategeera nti omuntu bwakola introduction oba okwanjula kuba obufumbo bukkirizibwa mu mateeka ga Uganda tirwa kwanti obufumbo obwo omusajja akkirizibwa okuwasa abakazi abasukka mu omu mateeka neera tekikkirizibwa okuhavinga affairs n'abakazi bali botaagatta botayanjula oba okkirizibwa okwegatta nabo bwe wayanjula naye bwe ogenda mu maaso newegatta n'abo botayanjula buba bwenzi era ze zimu grounds oba kw'osinziira okusaba kooti okwawuliza obufumbo bwammwe bwemubeeramu kati zino ensonga zitandika ddi emisango gitandika ddi okubanga okwajja tutandikiddewo tugenda kufayiringa mu kooti tuteekeyo emisango gwa divorce ogwo naddala tugenda tuteekamu application esaba kooti omukyala omuza mu makaage nga bwe balindi emisango gya divorce okugenda mu maaso so tujasooka tuteekeyo omusango gwa divorce ogwo naye era tuteekeyo omusango okusaba kooti eze kiranti waffe mu makaage nga bwe tuwuliriza emisango olwedde mukazi baali bamuwaabira dda omusango lukooti wakiso ave mu nyumba gyali mu mukyala mukulu kati ate kyokogirambuleko ensonga omusango gwe sigumanyiko naye era bwe guba nga gyeguli nti bamuwaabira nti ave mu nyumba nga mukyala mulala yawaaba tekiba kituufu kubanga obufumbo buno obwa customary marriage bukkiriza omusajja okuwasa abakazi abasuuka mu omu so bwemba omu ku bakyala abawasibwa bawaabwe era omu tasobola kujja ate n'agoba munne bonna baba bakyala mu mateeka tewali buyinza bwoba nabo nti osobola okugoba ono bwogoba oli ebiwandiiko biraga nti ennyumba ya mukyala ennyumba ya mukyala abamuyita ali ebweru era yamugamba ave mu makaage ebiwandiiko sinabirabako pozi bwe tunalaba ku biwandiiko
tujja kwa naye ati mumakati yiritamu waliwo yakola ki yamuletamu ate subira anti omusajja yamuleta mu maka g'ennyumba y'omukazi omulala nga iri mumanyage ontegedde epapula sinabiraba naye bwe tunabiraba tujja kukakasa oba tujja kweyongera okukola ki obyetegereza ne tutegeera ani mutuufu ani mukyamu. Kale. Yes, sir.